Hello. Yes. Of course, nga 8 December tugenda wa King Saha. Hotel Africana. Ebiseera wekiri. Ha. Table. Kiwedde. Gwe sente teeka buteesi ku Chippa. Sindika sente ku Chippa Cash. Ewa. Wansi eno. Ah, ah, kati sente ziza zitya okuva eri wansi ne zijja eno naawe? Eh, nkulengedde. Okay, yeggwawo nkulaba, naye sente zisobola kuva eyo ne zijja eno. Sente sindike ku Chippa Cash. Ennaku zino Chippa Cash yabigonza. Sente osindika ku simu nenzijjayo nensasula table yaffe, okitegeera? Leka naawe, sente zisobola kuva eyo. Omanyi floor gyendi ndi kuzimba ekisinga obuwanvu mu South Africa. Tosobola sindika sente ne zijja kuva eyo wansi ne zijja. Kozesa Chippa Cash. Nga 8 December, King Saha tusobola musu. Utidde. Yes, aha, kiwedde. Sente nazifunye dda ku Chippa Cash account yange. Nga 8 December tugenda King Saha. Ebiseera ebyo concert kiwedde. Kangula engoye wano.